Mkazi wa Wizo family temwagala. Yebakwagalira ddala oliwa kaseera buseera. Ne bawe lwaki omukazi ono family temwagala? Ata ne bawe kenyini nina audio ngenda gikuwa nga bawa ngamba togeza n'omuwa sente badaniera bangi yali ategeeza ati Wizo yakugamba nti nobody togeza n'omukazi wange sente. Omukazi we yabimanya n'atandika okutabuka. Yali ategeeza ati lwaki yagamba badanira bangi? Lwaki yamuyita Danira? Tegeeza asobola omulekawo naye n'agenda nga Danira bwe yakola. Tegeeza Wizo mukazi wa mwekengera. N'okweyagala tebeeyagala. Mukazi wa Wizo tebeeyagala ne Wizo. Naye amanye maali weeri. Kuma lubugo lubaale mubbe. Ne Wizo Wizo alina okubiwa obugagga ebisibyewo omukazi ono. Dawa n'emmotoka gy'alina ya mukulu we tebalina kaadi yaayo. Balina ki? Ate kye bakuwadde gavumenti ekuwa n'oba ng'olina kaadi yakyo. Emmotoka ya gavumenti yagibawo. Ate nabeetoolola nnyomba manyi. Mu byonna Kamiro nali saagala kumwogerako wadde. Kubanga yanoonya ayagala nakubeera ng'ayogerwako kubanga alina concert ku Serena naye tewali agyogerako. Awo olina okubeera amanyi ga promota ge galiwa. Dr. Jose Chameleone olina concert ku Serena Hotel. Toyina muwadde ka posta n'obulango bw'alina ku TV bwa Airtel. Eyabumuwa. Chameleone w'amaanyi Robert asobola okukuba gundi eyo nga talanze nnyo. Adi wuliriza ebyo gwabimanyi. Gwabimanyi. Ate alibadde w'amaanyi n'agulira abaana ba ghetto ng'abagulira zi t-shirt z'okwambala. Kyengezako kulaga manya amaanyi ga Nobert Events gwe gali. Waba omusajja yasanga muganda wange ngali half dead. Namuteera ne billboards mu Kampala waziraba. Ni wateekamu ssente wali ofaaki. Nenteeka obulango ku TV ne radio. Kadolayo kyasama mbuna alisobodde mbuze yawo omuyimbi milioni 10. Nateeka mu ntya milioni 3. Wateekamu ssente billboard biki production ya milioni 5. N'emmotoka yange ekyali mu buwambe n'olwaleero. Nasinga ebintu byange n'ennyumba nze yange eri ku Mbaata. Lwakisira muvubuko. Lwa Wizo wasinga ennyumba yo ne bakuwa looni. Lwashira Wizo. Guno mulimu gwa Fezaala, kizegambo lingi venture. Wano ofuna wano tofuna. Sege. Nyena alibadde ntuereyo. Kampani ezisuubiza okupa sponsor kimu nezigambe naye omusajja oyo nga yafadda nedda. Ezimu nziwaliriza nga Starbucks zimpadde zi billboards n'ensatula ssente z'okuteekayo gundi waggulu ati wakana biki. Kampani endala zimpadde obulango ku TV ezimu n'ensasula akasente. Kale n'okisanga kati nakyo kigamba mu kyamaanyi nnyo. Wizo tolina amaanyi wadde. Toli w'amaanyi wadde. Nze nali njagala kumeka statement ndi promoter. Niye Nobert onaasobola okulwanisa abantu abasatu ne maama ne taata kuba kati olabika Mayanja family yonna. Bali bataano. Era maama ajja kuba yagambe nti mumusenyiwe ali depressed okuba yafiirwako munne. Kali yenze Mayanja wakukubira esimu n'oyogerako naye. Mwogerako akumanyiiko. Ogambye ki? N'okufa kwa radio abimanyiiko gye byatandikira. Wizo amanyi okufa kwa gundi. Yogere wano kumpe ate Wizo ategeere nti record nzirina ne beyangamba byonna mbirira ku record. Naye yogera mpola Nobert Toyocha. Ebyapa by'ettaka. Awo enkomye. Nobert Toyocha. Inze. Brad. Inze. Nanti abantu bali codinga bayinza okukalicodinga mu. I am Nobert Events. Nobert bino ebigambo yabyogeredde wa Kabaata. Nobert Izire is my name. Nva Kanungu. Eri Kibwetere gye yalimbalimba ffe family yaffe tetwali basiru teyatuwokyezaamu. Kati otuvangako. Ovanga ku survivor wa Kibwetere. Wawona n'ekigwetere. Buladi. Ng'ate ndi mu kati ovanga ku muntu yali omugezi ebiseera ebyo ng'ali mu tawuni ng'asomera wano wali ne bookyezaawo abantu.
ordinary tickets 50 nenkwata VIP tickets 50 nenziwe omuvuka gwe bayita Vegas promoter natwale wa kamiliyoni mwagenda kuba baboyibe nemwe kulakite mubako n'abantu bamwe kamiliyoni lwaki njogera ebigambo bino kamiliyoni onako lwe bankuba yankubira essimu n'ansaasira kamiliyoni nakwata n'essimu ya taata we n'agintera ku ssimu yange n'angamba yogera ne muzeeyi Mayanja yajja osobola okutereeza ani Wizo mugenda okukya ngenda omulaba ku comedy store ng'agamba Wizo mbwate bwe tebakusasudde era ddamu okole kye wakoze kamiliyoni temuli bakitalo nga bwe mulowooza kamiliyoni awagira muganda wakkube era akuggyeemu amannya malala nkube kamiliyoni bantu kuba tunulira butunuzi ne babaleka kamiliyoni you can die silent days temuli bakitalo nnyo kamiliyoni okoze effujjo lyonna oyo kamiliyoni golaba talinnya 40 potro kuba yatta omwana we 40 kamiliyoni geno mugambe nti nkuwa milioni 10 nkutwala oyimbe 40 potro tasobola kulinnyayo ne waba ayite 40 potro ayitawo kiro kamiliyoni tayimba 40 potro byama byegamba bingi byemmanyi 40 potro tayitawo misana nkusiba sente mu mmotoka ye ne bamala bagiraba nti ye ya kamiliyoni emisana bagyokya kati kamiliyoni kulwaki mwagala okubeera nga mugattako abalabe buli kaseera kamiliyoni obeera n'abalenzi 3 ne bakutambulirako ekyo si kya kitalo nnyo olumu otukadde ku geeti yo nga tolina naakugulirawo geeti ng'oli bwomu mu mmotoka bw'oba nga okyasobola okutambulira mu mmotoka eno zino emmotoka entono zino rumiyoni siyenta ku levu ya kamiliyoni gy'oliko ng'oli mu rumiyoni kamiliyoni ku ssaawa zino wandibadde ku levu emanya nti ku lwaki Bobi Wine atambulira mu bullet proof ku lwaki Bebe Cool atambulira mu bullet proof nga twali ba big 3 kamiliyoni it's time you get serious munzitidde sente nyingi ate mutandise okusirwala munjasamirako kamiliyoni bwosula wuwo manyiwo sinze manyiwo nze kabasimanyiwo bangi kamiliyoni sobola kuba nga oyina emundu emu naye abalina emundu bangi ayina n'emundu ate olowooza yagirina yekka oza buli alina emundu atambula nayo naawe ogirina kati ekimanyi muganda wo namusanga ku deathbed kubanga yali yafuuka zolo n'ogamba muddemu okole kye wakoze kamiliyoni siryangako wuwo wadde emmere n'emu nerwe nakyalayo ku graduation nasanga emmere eweddewo kyakuluma segedde kati nze wemba siryangako wuwo siryangako kintu mu nsawo yo nze ate nze onfunyemu nnyo ne mobile money settlement nzirina n'okwata emitwalo 5 n'ogasekako n'okwata akakadde n'okateekako n'okwata 5 n'ogateekako mmwe mweyita ki muli basajja famire eyo n'ogirinako obuzibu ng'oggyeko abazadde naye abaana bonna ate abaana babeera obalinako obuzibu abazadde n'oba nga tobalinako obuzibu bani abazaala abaana kali n'abazadde nabo balinako obuzibu ti abaana bano bonna bakuttidde ssente kamiliyoni palaso ne Wizo ate ekiramu kinasanga mu Mayanja famire simanyi oba balina amajini kikaaki oba balina amayembe kikaaki waite weesonyiwa famire ekuttira ssente nobati awo entuufu zyabanzigiddeko ze zino era ngenda gaggawala nesibye ku baana b'omusajja bwe neetola bwe nti bwe nzira ku mwana w'amaanyi bwewunye nkoze sente zange nina obulimu bwange bwenkola nfunye kaddiiru omusajja anguze mpadde tenda y'okugula 99 blocks nfunye obusente n'obuwera laba bwe ngamba ngenze ku Wizo nkakase nsi nti ndi promota bategere nsobola okuzuukusa omulambo ogutambula ngukuba empiso kati leero bulijjo ayasama muwanyamba ki omuntu wakubera miliyoni 10 nga ku akawunti alinako emitwalo 9 obeera oli otya ku levo ya Wizo obeera oli otya bagambye kwebali bagambye bonna babeerewo abamu babeere ne mufeeka akawunti mutulabe muli babi nnyo siraani mmwe nze kati kamba sentezo n'ozijja mabulooka abaata nga nasazeewo okulwanagana ne Wizo mumaleko emirembe tolaba nti bagamba bali 3 beewagira muyinza ne butadde mukundabako ne nnwanagana nammwe silent and invisible mwe mulowooza Nobert we mulaba wano ye Nobert temumanyi nange nze sirina ekisongo mu Uganda wano era sirina bawagizi naye nange siri wa bulijjo ne Palaso oli musajja mubi kati gwe atamanyi Palaso
ye musajja mu mbeera yonna gye nayitamu naye natuukako nenjiwa nation namba yali gye bazaala Bobi Wine bayitayo batya Kanoni Gomba. Palaso oli musajja mubi naye Palaso Katonda naawe akusasudde n'okufuna hiti songa ezibadde ezakabi mu ggwanga emyaka egisengeyo 3 naye nga naawe okyapangisa. Palaso Katonda akusasudde. Togamba Palaso nakati akyapangisa. Obeera n'omutima omubi ng'olowooza gwe oli mu kunyagula obunyagulizi ofune ku banno naawe Katonda akusasula. Palaso akyapangisa nakati. Abantu alina kye njagala okwogera wano. Ate ngenda kyogera ku vidiyo yo wano wokka siddamu kukyogera walala. Nye banna b'amawulire bazirode. Kabaata oyo Wizo gw'olaba ebbanga ly'emaze eri emyezi 2 naye nategeera ebyama bingi nnyo. Kubanga nsa ategeerako kitono ategeera eddakiika 3 mu ssaawa 24 oyo Wizo gwe mulaba. Wizo mu ssaawa 24 ategeerako eddakiika 3. Ozimanya eddakiika 3 ezo nga yakava mu buliri ogenda okusenya. Asamala okusenya ng'ayiwako ecupa ya bbiya omuzimu gwe baagukwatira mu bbiya nga obwongo bugenda. Kati bye yaŋŋamba bingi nnyo bye nategeera. Ng'atamidde. Era Wizo, Kyaga ne Washington bwe munaŋŋende wala ne muntuuka ebuziba nja kujjayo ebyama muti gavumenti ejja nakubakwata nga temumanyi. Era rediyo gyali teyeebase tobola mugenda kubonaabona muzungu ebyo byonna bye muliko. Byonna bye mwakola mwali abantu aba kyobola ne ku Sini rediyo we baamutira Washington yaliwo. Kati nategeera nnyo ebyama bingi. Wizo ate mbirina ku rekodi nga nakwefunira gwe kennyini nga goŋŋamba. Olwekyo kye nalina kukolera kubanga nakuteekerawo concert n'olaba nga ndowooza ndi next to Katonda waŋŋamba buli kimu. Wizo gwe kennyini. Wateeka concert ya Wizo ne yeesumudde. Wateeka concert Wizo n'akubulira buli kyama kyonna ng'asanyuse. Kubanga kyali tekibeerangawo. Yaŋŋamba ebintu bingi ate ebimu nga bw'ogenda n'ogamba kino mukinoonyezeko kiri bwe kino ne kino n'ogatta doti. Kyonna kye mwatandikawo okulaba nga rediyo ava mu bulamu bw'ensi muno nammwe temufunye mirembe. Era temuyina mirembe. Kyobalaba owuutako ecupa ya bbiya egi n'ofuuka musiru n'ova ku nsi. Kabaata kankubula ekibadde kinziza kubanga Wizo ku nsi tategeera taliiko. Kugambye abeerako eddakiika 3 mu ssaawa 24. Naye weegendereza ebigambo no bategeera. Omukazi yatundanga ssente zonna bwe yazibankinga nga ku akawunti ze. Omukyala yatunda emmeeza 31 ze miliyoni 93 mu mmeeza. Ono Wizo gw'olaba mu weeks 2 nga koza tenatuuka natasako n'olutalo wakati we ne mukyala we. Baligenda mu Torino ne batunda emmeeza 5 ekiro kimu. Wizo nampeerezako ku lugambo ekiro nagamba mukama wange leero kitufanze tetukirabanga. Tutunze emmeeza 5. Emmeeza 5 ze miliyoni 15 nagamba era keere waka ku makya bakuwe sente. Tuuke waka ku makya ng'omukyala nga tanafunako 10 wadde n'ekimu. Wizo namugamba ku bbando ya sente gye nalabye bakuwa obw'etaano bwe bakuwadde ekiro ogamba oti tolina ssente. Wizo n'atabuka era nze nataasa olutalo ne nga mukakkane bino bijja kugwa. Omukyala nga bwe yeepalawuda nga bw'agamba nze concert eno ze nagitandika sobola ogisitopinga nja kuvayo mu mawulire ne ngamba onfuna bulungi taapinga screen gwalaba kiralinga live eno noba teyagala kwabya byama owulira Kabaata genda maaso ata ku bintu bye nayitamu nga ntegese Wizo nayita mu bintu bingi yo nayita mu bintu bingi nnyo. Ekisooka kyabina baganda be tebamwagala. Palaso tayagala Wizo. Kamiliyoni tayagala Wizo. Lwaki tebamwagala ate nga baganda be? Andi Wizo yafulya afuuse ekizibu gye bali bwe yabeerera sita ne rediyo nga mulamu. Ono bwino nze mukuwa. Ebana nabirabye ntegese Wizo. Buuza atya oba batya. Otya njagala mazima kati ku mmeeza. Sharing live no batayagala kwano byama.
live radio ne Wizo be bakomyawo Palaso mu Uganda. Nzijukira era buli omu akyogerako. Noonyereza ku butambi nga radio tanafa obwasembayo wiki omwezi nga gumu. Okimanyi Palaso yali akubye ne Wizo. Sorry, yali akubye radio. Nga Wizo radio tanafa. Wa hit songo nga akomewo wana ayimbire wano. Okimanyi radio yagenda okufanga Wizo nga Palaso amuwala nga kabwana ngo naye. Bwe nabiwulira. Palaso kyali kimuwalanya radio. Si kwagala Wizo. Yali agala bagwe. Palaso ngayagala radio ne Wizo bagwe. Yes. Ekyo kikulaga kitya nti olunaku lwaleero oba oyagala Palaso ajja kugamba mbu njagala $5,000,000. $5,000,000 ngenda kugatirako ne Wizo. Kitegeeza Palaso yali ayagala adde mu kifo kya radio. Kati bamufuula mulengo. Kamiliyoni ebbanga lyemuweredde respect. Kulwaki njogera ebigambo bino n'obulumi bungi abasajja abo siryangako waabo. Kati katwawukabenga amabina ate ebbina erimu libeere n'eddala libeere eri. Kamiliyoni bukyanga nyingira mu industry eno nze nkuwa era mbadde nga nkuwa. Palaso tebukyangako nompereza $10,000 naye nze nkuwa. Kitegeeza mulekerawo okutumanyiira. Nze ndi generational promoter. Mmwe mubadde nga mulya ssente zange. Natandika ne Kamiliyoni. Ne nkutwale Nakivale mu refugee camp nga gompa budde nkutwaleyo. Nafuna abantu 3 nga taddemu $400,000. Abantu 3 ku mutwalo ze $3,000,000. So Kamiliyoni yakala mujjukizo olunaku olwo lwe twava Nakivale. Era yakolera ebifujo lyakola. Twalimbalala. Yali amanyidde gundi, yali amanyidde asikali wa hoteli eri emu Embalala ku kigenda e Bushenyi. Gayi yali agenda mukuba amasasi. Gayi ne tulana ntumujjako emmundu. Gayi nga ina ebisumuluzo bya motoka zino zigiriwo omusenyu. Zino zikanta. Gayi nasimbula kanta najja n'atomera ne gate ngayagala kutta Kamiliyoni oyo gw'olaba. Nze nayimirirawo. Gayi nanyini hoteli eyo nga kano mu magye. Naweereza battalioni ya polisi n'atusangawo nga niwo ne baganda bange abamu. Naffe ne twerwanako ne tumutegeeza nti bana yono Kamiliyoni mumumanyi. Nze bulijjo kuba coincidence eyo Kamiliyoni mutwala nga muganda wange kubanga yali agenda okumpiira mu mikono.